Fumi tuli ina. Naye nga ggwe owulira oyagala bya right now kati kati ne baba tebakuwadde omukwano tegubaawo. Waliwo abaana bawala okimanyi olina gayiwo naye nga gayiwo oyo alina akasaati nga kamu akasaati ka seno oba akasaati ka mmanyo ng'alina n'akakyala kamu bambi nga gayi akwagala akulaga afaayo apatikana anoonya omusimbi naye teguwera. Nawe gayinza okuba olina ggaalo naggaalo olwoyinza kukubira oluusi naggaalo no matini mpeereza ku kasente ka tipi matini mpeereza akasente nzije nkulabeko matini nina dduusi gye neegumbye matini nnyinirayo dduusi matini nwulirayo ku ddata otunuddemu olina omuwala oyo olaba omuwala takutula olaba omuwala tagatta olaba omuwala talina kyagattako bulaadi nagwe oli oyagala byamangu bulaadi olaba omuwala oyo tayimu egenda tuuka ng'omaze omugoba nga tumanyi nti owe muguno omwezi tuli mu mwezi gwakuna omwezi awo ogwokutaano ndi asobola okufuna omulimu embeera n'ekyoka oyo gayi gw'olaba ayambala akasaati akamu akammanyi akansino ayambala ekisaati kya zero ekitengi ky'olaba oyo gw'olaba asula mu kayumba akesubi bulaadi tomanyi nti omwezi ogujja omwaka ogujja asobola okukikuba n'otuuka ku ekisidenti ng'oyagala okudda nga tokyasobola nga gayi akikubye amagye agalina naye nga gwe wali oyagala bya mangu kati gwe omwana omuwala ampuliriza oba gwe gayi ampuliriza omukwano guno oweyagala ogufunamu oweyagala ogunywereramu abo bonna be mulaba bali obulungi bakissaamu obugumiikiriza bonna tebaatandika nga balina akasente bonna tebaatandika nga bali financially stable bonna tebaatandika ng'omukwano gwabwe gujjudde essanyu lyereere naye omukwano guno oweyagala omukwano gunywere start with a strong foundation kyeringanga oba ozimba ennyumba ebo kyanja ku makya n'ogizimba ekizimbe n'okisanga kiri awo nedda osooka n'ogula ppoloti n'omala ogula ppoloti n'okuba pulaani y'ekizimbe n'omala okuba pulaani y'ekizimbe n'ogula omusenyu mayinja suminti n'osasula abazimbi n'omukwano weguli omukwano gwo ogutuulira wansi noga nti nno for me in my life omukwano gwe njagala gutambule bwe guti ne bwe guti n'ozimba strong foundation omukwano gwo genda ba successful nomata sente teziriwo oba sente wezi ezo sente zibeemazaamu nga kano akawala kali piti piti akagamba kinisaha oyimba ennyimba tetuziwulira enkoyo okuba ku ntula enkoyo sula ku bbala oyo gayi akuliisa akakomando bugenda kinja ku makya ng'akikubye ng'alinga powers gw'owulira wano ng'alinga saha oyagala okudda naye nga tebikyasoboka kati soma idea gw'omuwala oba ne gayi nga tali financially stable naye ng'akulaga ateekamu amaanyi okubanga providinga ng'alaga ateekamu amaanyi akulaga alina future ng'akulaga alina ekiddako muwakadde omwaka ogujja tomanyi kikigenda ba mu bulamu bwe muwakadde tomanyi omwezi ogwokutaano kikigenda ba mu bulamu bwe tomanyi mu mwezi ogw'omukaaga kikigenda ba mu bulamu bwe ezekaamu ezego mwabaagala ebyamangu mbasaasidde mujja beeranga kano akawala akali pwiti pwiti sijja sokawo ddakiika zikonedde ddala 14.